amaze kankubulire toyina kyongamba amuyiwoobanangabulijesokubeerawundi naye tosobola olikabi olikacafu olikampi owuli Rama wantama nze wamakabata nze olwaleero nziza okwatulirako nakasajja kantama kabi kawunya Kabata bulijjo tutambula n'abasiyazi nga tetumanyi. Ekisooka mbyona Rama nze kankubulire toyina kyongamba olagaza mu bulamu bwo kyekintu ekyobukulu kyolina mu bulamu bwo. Bangawe Kabata kankubulire nze Rama I respect you gwe bino tobirimu naye ndeka ntunke ne Rama. Nze situnka nawe. Kabata kankubulire kano akasajja okalaba gwe kawadde platform. Naye singa tewakawa platform. Tegedde kabi. Siyazi si musiyazi tutunke. Mubuuze wuyo. Njagala omubuuze kwa host. Gwini jamani oli musiyazi. Siri musiyazi. I respect people with their own beliefs. As long as I'm in Europe. Rama Habibi come to Europe when you understand nti omuntu yetegerera. Era omuntu olaba wamakabata. Omuntu nga musiyazi. Simulinako obuzibu. Okimanyi lwaki because they are also human beings nze ndi straight I'm married I have kids naye sisobola kuvayo nenjogerera muntu yenna atalina kye yali ankoze omanyi gyoli mutesasira she's a mother I don't care whatever she believes in I respect her naye nze kiyinza okunzikuka nakana akatalina amagezi tuinaomuti oba ate Rama kankubulire tugenda kusiba oba bwe tuba nga tetukusibye nze mwenyini ngenda kukubuulirira owulirabasiyaa Kabata owulira abasiyaa mugenda musiba nabaami mugenda musiba ne baami nze nga nze queen jamani have the capability oyo Rama olaba oyo Rama ayasama rwasami naye talina kyali wallahi Kabata nkubulire kituufu just lwakubanga gwe wakayamba n'okawa platform talina kyekali samuyamba ayina platform yennene naye mundeke ngena nakata mundu jamani kuba tekalutegeera nze kankubulire Rama nkwesobolera olaba abantu bulijjo abakutya Rama tomanyi nkwesobolera God have mercy upon us. No. I don't know.